Yo kakati nina Mastercard nina jemba letedde oba Visa card, bacho Visa card oba Mastercard. Omanyi kuluri weriji na bakolera abanji bagamba bichi 14 nyingi zo gino teka mnenga zi just mrundi gumo kusasune 14 ati ozibazisala ku first purchase yo. Jeke so oyaga purchasinga then nga bazisala ne card jikwa ya bwerere. Otoko kwa purchasinga nga bazisala ne mwagamba bichi nyingi ololo nenga mba okay. Poa. Kama nonyi ze yo bwerere. Kale no jemba funde ya bwerere atene sente zo jikozesa zako zinazo to steka ko like. E inorde offers okola surveys nachi ne bakutaka ko sente zo bwerere no zipurchasinga mu ekintu cho no chifuna. Kati ndo zeno yeja bakolera kuba it's fully free no purchasinga free kastago gina nokola some tasks ne bakongera ko sente ko studio atete kamko in dollar ateka ko zina byeke singa za $11 so okola yonga 10 no gina no purchasinga ekintu cho 5 meka bwechi tu sokati ndo za ntuba tuli even kaka tula kwino video olabe je koma subscribinga likinga kola buli kimwe kyetagisa tewa comment we buy video bad useful jisharing ene munno tetube ya selfish kale gwalina nena itaga ibintu byonna bisinga okola sente kufuna bino visa card bichi bichi knowledge itaga kuchinjwa chonna genda wansi mu description waliyo link yange ya Telegram group ojijoininge ne channel ojoininge njabante kayo ebintu bino benja ololusi ne bikuzo yobo buza so robida ma direct ololusi mbanna ne bintu yete kayo ngatebidi kugundi nga ebintu yetebidi ku byetagisa kubine byetagisa kola video mpamvu then go wena wena ayaka kukontaktinga still so ita mwezi ogundi zezimu wale link ili mu description na hizi soko esa kukontaktinga direct ok katutandike kakati eno link bogena nunga link ili wansi mu description ogena tu kila wano kuregister na enzo wede na account songena tu kila ku login ya login in kakati invalid email bbc so let me login email yange maybe nateka munchamu mbajukiza nteno email ya email yu kaji nkozesa for contact so you go ina ina ya gado kun contact inga you can use that email oba secho so nyika ku link isoro kutwa ala ku yashi email tekola ok katpozi nge mwalito tumarula wachi email tekola kakati ndoza nga tumaze loginga in nenda balaga ekiddako so this is the visa card ndoza jira abantu wali teina sente bichi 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 eri ku zero balance bololo bichi byonna eno svc togisharinga nga n'omuntu yenna era wano onyiga review na ngekolaki reveal svc ngejireta osobola freezinga so gibulokinga kyonna kyoyagala osobola kuaninga balance kiki kye nagambye nti wano sente wafuna nfune nezijja ku bwerere ng'ozikozesa sosobola okujja wano nolonda system gyebeekozesa kitegeera so wali neekyuka n'ebeera eyo osobola okugamba nti banjagaza visa card bw'okyusa neekyuka n'ebeera eyo bw'ogamba nti banjagaza Mastercard bw'okyusa n'okyusa n'ebeera eyo era oza kkodi gyaba neesooka ekyuka neekola eyo kadi yonna gy'oba oyagala wabula bwetugamba ku aninga balance this is kuaninga balance wekubeera genda kuaninga gundi ogenda kurisivinga dola emu ejjeko otaneko gikozesa kitegeera then ekirala okugwa adinga gundi tekimu ne wali kuaninga balance ojja wano ne bakuta no aninga ogusoka osoka okujja kweno gundi ogenda kuleetera bwonyiga okukola ki okufuna wonyigo ku kadi okujirege naba ne pesa doneti bichi kadi uteka mama nyago bichi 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 ebirete mushegete so bwechi bwechi gendo bera bobango ina bogula ebintu nga ebeta kokuleza OTP bojiteka mu kadi ne baweza OTP ogenda kujja no ko OTP ojikebere ogenda kobezeewo kitegeera osana ku aninga ngo lifalinga abantu ne ufuna balance kweno kadi it is simple as that toli kya kya manchi jiriko toli kichuka bwechi to bwechiri kitegeera so ndoza byebyo sina kyakya kubagamba kale batadde bye bye.